North American Association yona ekuyita ku lukuŋŋaana lwa Annual Convention and Trade Expo 2024 olw'omulundi ogwasatu mu omukaaga okuva nga 3 Agusto paka Septemba nga 2 ku USA Capital Washington DC. Booking a hotel yo ku Gaylord Resort National Harbour ba entrepreneurs ba vendors ba exhibitors abayimbi bannakatemba n'abaana bitone mwenna mwanirizibwa. Jangu onyumire weekend ejjudde business networking culture ne entertainment. Weewandise kati ku Post Bank oba Housing Finance Bank ekuli okumpi okwewandisa kwa $240 zokka nga weesogga Annual Convention and Trade Expo 2024 y'omulundi ogwasatu mu omukaaga etegekeddewo Uganda North American Association UNA. Omusawo yanziba nagenda ku musawo nga tanawadde empewo ekuma sigiri. Mwene omulala yogezaawo nagenda kungenze musabo kanali manyi bya 15 nga sina sente nga nina simu. Nangamba njije mu line esimu njirekawo. Niyo nga nye mulimu ayikira udimbu jijemu. Nengamba bajjajja ki abafa nga balina iPhone. Omusawo yangamba mulekera iPhone yange bwemba sina sente. Nojirekayo. Bwe najifuna nkomewo. Nojirekayo. Nyasoka nenkubira kyali wange yasoka kungamba mbovudde wakonze nvudde ntinda. Abakulu ne bayoya. Nga baga chips n'amagi. Nenkubira yanjage ne mugamba kitufu bajjajja balya chips n'amagi ngamba muwe. Nga ne chips n'amagi bajjajja ebagadde. Yandagira n'abitunda ngamba yambukaawo. Stage border. Basikawo chips n'amagi byoboleeta. Ebyo nembireeta. Nentuka mga nyanga sinawusa nga lete simu ya Mike Cloud. Nenkubira yanjage mga ne jajja ono nga muzibu. Nanga adayo mugambe sinanye kakakakai tukolewa ku byomwenge. Ngendo kula jajja ngamba bakubajjajja bagalo bagajje nyonte bagalo bateeramu. Baba ye Jameson. Ali awo. Buloba awo. Omusawo yansaba Jameson omusawo omuganda. Ninga jajja kyagala Jameson ngali chilled. Munyo baso ofuna ne ice muletereko. Naye banange. Jajja nawe leka. Onsabya iPhone njigani. Omusawo yasoka kunsaba chips na maji. Nangamba zigula ku stage border nenzireta. Nangamba kati bajajja abakulu bagala Jameson. Nangamba mpewo chase nywa Jameson nga kuliko ne ice. Omusawo webuloba baye musawo gwe wampisa bubi. Ngendo vanga talina wadde mpewo ezikiza sigi wadde kuma sigiri. Kati wakolodya Jameson wa mumowa. Kati bali banefunidde. Kati ngomwa bakanga bajjeke ettala tadoba batadde zikiza kumbe munnali munderi akuba ngoma. Bubu bagala okunziba. Kati omwajja agala okunkwatako banzibe ngambe jembe erinkutteko. Ne mukwata bwent. Nemugo obadde wano nga nkulaba gwavudde wano. Jajja ponyo zimuvaako. Tokole fujjo. Eno mbuga. Naddamu. Nemuga kati. Wanyanya mjajja mufere. Yagamba aliko empewo. Ate abacha aliko jajja ku mutwe. Namukubira simu n'agikwata. Buza baboda. Gobuza baboda bammanyi. Atama n'agizaawo. Empewo ne ziddako. Jameson nyokoka. Gamba pananke. Ninga musawo ki mpewo ki ezinayikira udi. Ndi wano Buwambo Banda. Just like 2 kilometers from YMCA University. Wetuli wano. Lino ly'ettaka bulijjo lyembagambako. Se full acre here. Ploti ziri 8 buli ploti ya $3 wano. Kino kyechapa eno yegundi ya wano sketch bweti bwefaanana zino red titles zino photocopy ndozo ziraba ne gundi yako yino bwe kastojja tukuweerawo. These are red titles. Tewali watch olusasula transfer forms n'ekyapa ne IDs affe ng'ogenda nabyo. Neighborhood nozo gira abantu batandise okuzimba. Enamba y'essimu weri wansaawo tukubireko tukole site visit tulabe bw'osobola okuba ng'osasula. Tekuliko akufera tekuliko ki. Ebyapa bibino nze mbikutte. Olusasula bw'oti n'omalayo kwata.
Bannayuganda ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda Omulanzi Jafari asangibwa e Nakisunga ng'oyitidde Mukono wa Antony. Abalondoolwa ebizibu eby'enjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'owetulwala musa abangi ng'amajinni, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu walemedde mu kkomera n'ebirala. Bw'otuuka ewuwo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akoomera essaala olwo akajagira kalamule ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisalaziba nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti 39888 oba nooti 783 9888 13. Mukazi munna njala ebadde mmazeewo bannange gw'olina ke waalidde twavudde mubala saa 11 saagenze shira yaŋŋambye mujje mudi bameka ate kyadde maanyi wadde masivu wadde ozexi ebranzi ku luno gabadde maanyi ne ŋŋamba gabadde maanyi yagenza obbiŋŋamba nga nankulu antunuulidde ati ŋŋamba owa osigaza amaka kaneebaka otulo tujje neweebaka oyinza okugenda eyo owa kwata ebintu byo bino mukamange producer tuteereko wali okimanyi abantu bakyakolera abantu tebakyabakira ddala wakampu sande mukya mande abantu bagivaamu naye nze problemu gye nnina ebintu byonna nabikola naye endongo ya sande yannema naye ate eba maanyi by the way nze endongo palonizi da paroni nagikubanga Friday bagendangayo ku sande Friday endongo ya sande enkaluubiriza nga bw'okiwulira njinamu obuzibu naye naye abaana balya ssente bannange abaana balya ssente kati musi yankubira buli weekend kasuku oliwa ng'amaani aye kati problemu ya musiya ne Shira Gashumba ogimanyi gw'omanyi abantu abava mu bbaala kati luli ojjukira twali nabo ne tuva ku yaya ne tugenda ku Keramato ne tugenda ku Mmezo kale ate be twabaleka awo ne bayingira Casablanca bafuluma ebbaala ssaawa ezi Shira yankubira ku 11 nankubira ku emu nankubira ku otidde nambuuza but you guys why did you go early ku ssaawa 10 ne mmugaa sweet she mukwano that was very early leaving the bar at 4 a.m. nga we hours olaba naawe essaawa ze twatuuka era omukyala yali azimbye nakati alina obbanga abimanyiira buno obudde tebabimanyiira abakazi tebabimanyiira kati wano tagamba bugambi naye ogenda olaba anyiiza mpereza ekikopo awo nakikanyuga kikyo nasirika nomanya naye fe twaguba kati eyo gyolaga fe tuli bakyetwala oyingidde maka ga Shalom ekiri ewa Shalom kitokota kika omwana amuleka n'akaaba yekka ndaba osiiba ne banno emunywa omwenge tunalya ku mmere I thought wazze olidde bannange ekiri make bannaba omanyi buli gwemba naye ogenda owulira oli ne bakasuku tonatuuka waawo alina be yakyawa kasuku yakwonoonye kati be yakyawa yasooka kyawa loni kasuku loni n'entambi be bamwonoonedde omwami kale ffe twakusanga obeyuka nemukisusa omusajja nze nalabanga n'amawulire ssebe ewaka ku ssaawa emu akawungeezi Shalom olimba walabanga amawulire olunyuka nga nzira n'amawulire nenzirayo nga tuna nesire tugenda okulaba ku Netflix ku munno waaki ze baategese ze tugenda okulaba omukyala yazipanze dda nti kati omwami olukomawo ne tulaba amawulire ne muwa kacaayi ne tuteekako firimu zaffe tugenda kulaba eno nze nalaba firimu neze simanyi kati temukyaziraba osanga beebase oba banyiize kuba ebiri olonda keki either omusanga anyiize oba omusanga yeebase
bw'oyingira obuliri n'afuluma. Bamuvaamu. I need some fresh air. Kiri mu bufumbo mu mwanya wa Dr. Rashid Lukwago naye obufumbo bwonna ekintu kika kitokota. Senga gavumenti evaawo negamba twaddewo olunaku public holiday buli alina omuntu gwe yakoowedda oba muyinako akamulu mujje ku State Square Namboole akubillah wonna wajjulanga 31st. Abasajja bali mu bufumbo bali makumera. Abantu bano badda nanga mbiri gye giriwo. Bosaga mumuwaza Dr. Rashid Lukwago naye atoyo kale. Naye Dr. Rashid Lukwago yakoze ekintu. Naye omuzimu gwayiga musanyufu. Gutya. Oyo mukyala ali wa mukyala yiga. Yali akolayo obukozi era yakyogedde. Kye kyamuweesa omulimu. Ndowooza kulabika bulungi. Olwamala kati walabika obulungi nga namugamba jangu okole. Daletiga I knew. Oya akyukanganye mu kamera aga akyusa mbocha nyambaza lero n'abalaga ebbina. N'akyusamuko kujja kakawuwo. Kati Dr. Rashid gubajidde kakawuwo. Mbukambalageko ku kafashion. Kambalage ka fashion. N'amawuli ago banye bagakomyewo. Naye yali akoze ekintu. He was very creative. He was very creative. As an entrepreneur, yali ategeera business. Yali akitegeera. Ate kati tekinawunza ku Dr. Rashid Lukwago. Ogobya abakazi basatu ate oleese omu. Bwe bakoye ekite. Omulamu. Kati ejimyaka Dr. Rashid Lukwago. Kiki kyakyano. Nze Rashid Lukwago. Omanyi waliwo ebintu by'olaba. N'omanya nti waliwo obuzibu obujja. Olabina abavuka ye bakwana. Olaba exiwa ali ne current banyumya. Oli mbuzibu. Nakyogera kasita bamukolera birthday I think last year but one. Bamukolera birthday. Abakazi aba basatu ne beegatta ne bakola birthday. Kati Rashid Lukwago baali bamumaze. Nabukedde n'ebikuba. Yes. Kyala ba Dr. Lukwago bamukoledde birthday. Thank you. Kati bakuye omutwe. Kati addako ye Kamoga. By the way, nene Kamoga wa Kamoga property. Mulaba naye abeera n'abakazi be nga basatu mbo bakwatagana. Abakazi nga bagabana omusolo tebasobola. Abakazi n'obutemu batemu. Nze nategera mutegeezi. Nze kasana kiraba. Bamukoledde akabaga k'amazaalibwa. Dr. alimba naye. Kubaka kyejemya. Abakazi nga bagabana animal bana yayi withdraw ali mu nsonyiwe. Ejemyaka ya Dr. Rashid Lukwago anabanga aweereza Bwakabaka. Kati ejemyaka gyakweza Ssaabasajja Kabaka baayagala. Abakulu. Neka ne bamusange olina omukazi gwofunye akyalina lasitawe balinamu abaana basatu. Tali mukazi akyawa musajja gwe yali azaddemu ekyo mukikkirize. Taliyo akubira nze nkubuulira. Nibera mbavubuka wano. Sebo juzi twali mu ddwaliro. Omukazi beekyawa n'omusajja ate bonna balina ssente. Omusajja n'alwana olwala omukazi n'agaana okujja. N'agamba awo nataawo. Yata. Era abaana be bajja. The reason why yataawo ye omukazi ona statement gy'osose yalina ssente. Relationship nga mu breakings up. Nga mwenna yonna nti successful, chances are 99.9 muba mukyakwatagana. Bebana abakazi b'owulira kimu bibiri ng'akujuliza. Kale wadde mbiru yali mwenzi naye yali afaayo. Naye ng'ali mu bufumbo bulala. Kyova nze gamba naye omutala tobbanga muka musajja n'omubba. Naddala nga beezaala bagenda kuddamu nze nkubuulira. Kati gwe linda tusubeko tusente ku bufumbo bwa Rashid Lukwago n'oyo omukazi. Omukazi oyo mumanyi. Oyo omukazi Stebborn. Nange mumanyi nga Stebborn. Okutabula nga yatunulamu amaaso. Rashid Lukwago. Ana wa abantu bakyuka. Kati agenda kuwa oyo Dr. agenda kulwala ekyoje nga tabala bakimuluma. Siye musawo. Already alina pressure. Tambuliri batadde Kristo gwe bagenda okutta. Kunya agenda musanga asanyaladde. Aba waleje emyaka girumya omutwe kati osumu afa kyo omukazi. Kati kishagenda omulaga ekyenjawulo ku myaka gy'amaze wazalidde abaana abasatu. Ku myaka gy'amaze kikyatalabangako. Byonna musumba yiga bimulaga.
naye ati kati kisoboka okuba nga omukazi kati anoonya bulamu bwakusetolinga Kati omanyi waliwo stage beba abasajja n'akaddiwa n'afa n'afiira mu nga abaana bakuleseewo nga tanya mukazi akuliko kati emyaka gyo Dr. Rashid Lukwago alina kufuna muntu ng'ategeera sitooka ekuba bweti puresha ekuba bweti bw'osanyala omuntu omukyusa oti ne kati omwana akyagala ne mu live band oyo Shaluwa maye kati afuuse Shaluwa n'alaba live band ate kweje emyaka Dr. Rashid nabbanga anywa ali wakasaawa nye anywa mazzi galimu mpirivuma Shalom yasamira moli doge mazima ka Dr. Rashid kwagatayo kyayinga temuliddagala mukalu ngono waffe takyasobola era mukyayinga mutaba muntu asesa mbamu empirivuma amunywa atya obulamu buli delicate awoza kano katambuza obulamu kagogola ebusuwa emyaka 5 basajja aba bapika bulamu Rashid awezeza 5 agalina n'omusobi no Rashid gabera 5 Rashid oyo no mukwano gwange naffe mukwano gwaffe tumwagaza kisinga ekyali kyatutabula Rashid ye wonna w'omusangidde ekizike kyaba nakyo ekinyanya yaba yakinyanya ekyeji ne mugamba Dr. Rashid ebiri gisusi sigenda benkola omukubira twamukubira ka ndine Ruthi wano ne Kayima mbagala nnyo kamba weerezeeyo omukaaga ngada kuli na withdraw Ruthi nangamba mukama wange akoze atya nzatuwadde ezo Shafiki n'agamba nze ezo kati sizaagala nziba wadde buli omu atwala 3 ne mukubira neyesesa ali mu kwetwala nono seeka TikTok asinga okolima ani Rashid Lukwago ali ne seeka seeka Kasimona akolima ennyo seeka Kasimu isi masigo yakuba gwe yali asse yo kana ate yakoze eki yamulangidde mbu yakisingidde mu Ramadhan oba ono teyasiima n'amugamba gwe muwandiisi nanti amugamba manyi lwaki gwamugamba gwe muwandiisi wa Allah kyenayagala I think buli omu mu ddiini ye naffe no mubakatuliki yale omusiraamu w'omuwulira ng'akomentinga ku bukatuliki kati abasiraamu bwe beetandika baba beemanyi beetwale bo tebaagala mmanya kati ffe omukatuliki bw'oyogera omusiraamu simanya ffe tumuwagira beekube kiisi be bamanyi abasiraamu bonna bakuyiikira naye omusiraamu bw'aba akuba musiraamu munnabo bamaseeka yamwambadde wama nabirabye yamulidde naye seeka tebangize mu kamera tebangize mu kamera bawuza teyangize mu kamera n'omugamba era n'oli yamulumbira mu kamera naye proposal ya mu kisiibo nange saagitegeera egyo emyaka teginyuma proposinga wano kyasimayiringa bulungi egyo emyaka mulina kujjanga wano ne musirika ne mwogera n'omugaa we going to be there for me in case nze okusekyasukubye saluuti onoobaawo kati kiya proposinga Dr. Rashid Lukwago kikya proposinga kati tugenda mu muzikiti essaawa yonna nze ngamba yandirinzeeko asooka alindeko genda mu muzikiti and that's the mistake people do ogambe ogubye abakazi 3 ate n'oleeta n'amangu ago ate ensobi abasajja abasinga gye bakola kati nze nga psychologist njikubuulira gwali eyo kino kiyigireko abasajja waliwo emyaka abasajja buli we bayingira emyaka 4 bafuuka vulnerable okay kati ennaku zino 5 kuba emyaka 4 life oba okyagirya amaanyi gaba gatandise okuggwa kati oyagala abantu abakuli okumpi kati abo ebiseera oba otandise oziika kuba obbi bw'okyuka booti bano baage kati ennaku zino osanga abali bagenda Amerika abalala baddayo mu byalo wali mu Uganda newaba afudde mu kika gwakola pulogulaamu okitegeera ku experience y'abafa abangi kuva kinaana ozooziika kati wotuukira nga bagamba kati ozotukyanga kati pulogulaamu ajja mubiri kujja kukola bwe guti kukole bwe guti tukole bwe tuti gyeje emyaka n'amaanyi gagenda gakukeewa kati alejjukira n'abaana baba bakuze kati nabo batandise obulamu obwabwe last boy bavuddewo amaze kampasi avudde waka kati egyo emyaka obeera oyagala nnyo mukyala wo nga tewamuyisa bubi kati gyeje emyaka abasajja afiira ku myaka 55 nga bwe yali myaka 2-3 omukazi yamuyisanga bubi kati wano otuusa oli vulnerable omukazi akulina
afuna akasente okuva mu baana be afuna akasente okuva mu baana be n'alyoka akukusa ekifu ky'enkoko n'alyoka agamba abaana nze nina omusajja eyaŋŋamba naŋŋamba naye ndi ku buzibu nga tuula naye paka saa 8 ogwekyo naŋŋanzeeka omukazi abaana bamuweereza ssente tebampa bagamba nze nina naye omukazi omusanga akukuta agenza okugula ekifi ky'enkoko akirye bwomu naye lwaki abantu abayitamu beerabira nange n'ensonga nkasukuyanyeka kanjogereko waliwo wano Kadaama yali mwala tweyagala anjagadde n'agenda ebweru nansuubiza twesuubiza aliyitamu alidda n'atima munne omukazi agaanye okumpa obuyambi omukazi yagenda bweru agaanye okumpa obuyambi oba wafuna omukazi omulala naye twesuubiza aliyitamu alidda n'akima munne akomewo akukimye mukimu akomewa sikuntwala kukola ampa obuyambi andabirire ate abasajja b'ennaku zino baagala obuyambi ayeye tuli bangi nnyo abasajja b'ennaku zino baagala obuyambi bano abasajja abasiba mu Chop Life abasiba mu bulanki naye bannaye naye ne mu ndongo bannange kino katukiddemu tukiyiseewo lwe Nimrod yaŋŋamba nampeeza n'ebifaananyi by'abawala nange akasukunzi bano be bawala bembeera nabo abo tebaali bange ashiri bampe essimu yange twali ku Mande nali kodinga ashi tewaliyo nali kodinga abaala abajja ku African Mande anti nga ayina ekigere kiri mbuno bino obugatto bwa Lwedi leta ndage kasuku bayinza okugamba nsala ekigambo leta essimu abawala ba H2O leta toza nkulimba video ziri wano waba recording ebigere omuwala nga alina ekigere kanda video ziri wa videos anti nga ali bulala ani naye Nimrod yaŋŋamba yesiba abo sibabe ate baali baani naye abawala ekizibu kati kye tusinza okufuna n'abawala b'e Makindye mulemedde mu mabaala g'ekololo tebasigala ekyo kyekizibu PTC yavaawo kati yaddawa yadda Bulenga kati Happy Boys Happy Boys Bulenga gyeri waliyo ne PTC abadde wano ewalala njagala kulaga kigere kya anti ono nakikwatira njagala video neetambule naye nga this was the Monday so this kigere has to be somewhere here ekigere kino kirina bba somewhere here njagala nkulage baleme gamba mbannange Shalom alimba awala na African Mande omuntu aba ayingira ebbala bamubuuze gwoviiriddewa maama era olaga wa kati batandise osesema omwana kanjijja omwana banaye Walden how are you wakadda oba oyo bamuyita Farida Walden eyayimba pressure ya love nalabika bulungi banna webale kuma mutindo muze kuwuga ono muwala wo ngaakufaanana abaffe ate fe asobola hello come and say high five hello good oliro bwana bwe Kampala kanya ka myaka ebiri kwogera oluzungu atigenda kusala tanaweza ebiri ono si we Kampala Walden we UK baze buzi holiday uyo mwana amanyi oluzungu genda kusala malodi ekigere okiraba esu H2O eyo H2O laba ekigere ezinga twakoma zirabawa obote nga alumba olubiri omwana anti omulaba kati kasuku nalimba laba ekigere kaweereze roni akateeke yawo ekigere ky'omuwala nga yakulinnye bakutungisa gozi zangatto bagamba agudde mu kabenje accident be bali mu African Mande fanya tukachucha Nimrod na omwana wabayingire African Mande si omwana wabayingire yali adamant si yetatambula nabo omwana bamubuuze oviiriddewa omuntu ave emityana sikusubira kololo koma Bulenga wali ewa mitanda oba Happy Boys avudde Kawempe waliwo Las Vegas waliwo Happy Boys munganya mweze bala nga bya 13 kuli abeebusaabala omuntu najjanga n'akafuufu kwekali alina enfuufu matu ye najja omwana azze nga alina enfuufu ku lulimi baneebuuza ashiri atenze kyatambula nzekka lo naye waliyo omwana nga alina enfuufu ku lulimi ne mugamba oyisewa kale olaba eno mu binzaali like ku binzaali eno ekyasaba ku binzaali eyo gye yaveeyo simanya ekifa kitaba kyekyo wali ekyuma simaka kisa wakulekana waliwo ekifo ekibakiyita batya awali kagodo omwana azaali n'enfuufu ku lulimi nga nebyayogera atabitegeera ne mugati olaba ovudde wala sigala eyo temujja Kampala ebbala zino bazoonoona
owe Kampala abeereeyo nga kyolaba mbwe abala abajja mu molecules baawukana ku bala abajja mu zino ebbala zammwe naye abaana ba molecule bannange maanyi ne molecule nagyagalako ekintu kimu era nannyini molecule ojja tuwaayo ku ssente molecule emisana wokka kimala gendako ku molecule sanga 8-9 ogw'emisana ate tosobola kusanga mwala ku molecule ne mwebuuza mu Luganda muba mu Luzungu kiba mu hi joy I'm tired just here like man chill just wanna chill yangu ne waffe muzine ebbala zaffe zino bia wasatu bitano kukunga mubuza akulengerera eri Shalom kasukwaliwa n'omugambo waye mwetikka ku mutwe omwana twagenze twadda ku sport maserongi omwana asemye mu motoka yange mumuwadde biki nanti yajodde byatasabangako yenyudde ekyo mbagamba bane musaba omwenge gwe mumanyi oba ogenze out kati omwana twamulese mu ddwaliro jenye kyoli mu ddwaliro kati enaakulabyawo nga ku bitaala waliwo kaddale twakuleseemu wanywedde omwenge gw'otasobola bw'obanga omanye bamwe mwali n'ettogero lemera ku mwenge gw'ettogero ogw'ebigiri omanye gonjo babuuze omwana yasesemye n'atandika oba teyalidde abavubuka mwatandika emizenze ngula byakulya sigula byakulya ejangu ng'olidde naye gwe omanye enjala beeruma mu ndongo saa 8 lwaki onywa jangu ng'osibye enkokoto okusinga okujja osaba kyotamanyi ne bajja banywa ne balyoka banywa bye Uganda wa omwana atandika okunyadde manyifu nematandika okunyumiza bannaba obuze bannange ngamba ombuze omwana simulaba kwe kusoso omulaba ng'ojjukira wetwabeerera eyiganga come on also go read Janati kiki olusoga luvuddewa ayi kankobere baba gumuyinze ng'omwenge gumuyinze wali ebbanga eyo kyali waffe ngaze n'omuwala omuwala n'asooka n'atuula baati tugenze okukwata sunset tulabe omusana bwe gukka ebbanga awo ku mazzi omuwala n'asooka n'asirika bw'ati ne tulowooza omuwala tayogera okitegeera tuba tuli awo ng'anywa Uganda weera yasooka n'anywa nayiro 2 n'asaba Uganda wa bamuwa ebyennyanja n'agamba nti tayagala kofe kale tugenda olaba atandise nze tewali asobola kunzijjako mutabani wange ne bekiba ki kati Jenkins nambuuza abadde atyo I have my son nze mwerabirira nze mukola buli kimu ne tukoonako Eddie ono omuwala biki byagamba ngayita bbaayo wali nga bayita Albert tumubuuza bali eri balina bye banyumya ne bbana tubuuza Albert omukazi abadde nangamba nange sitegedde nze nina omwana wange nazaala naye tewali asobola munzijjako my boy mwagala era mufiirako teri musajja asobola kuntwalako mwana wange ngambe byakunywa kibinaati byanywedde kutabika by the way bakomye tabika omwenge abantu bakomye tabika ebintu yasesemye mu motoka atandika okwogera tubanga amuto tumutwala mu motoka bwayogera tojja mutwala ono wange tetwamulonda akyali muto omwana waffe ono engamba zino mpewo kasuku nakwanya omwala aleke empewo omwala nga aleke ekifunji kwa kyasengaawe twajja mutwala nze amusobola nawera ono wange temujja kukola abanange tugaba mwenge nakanyika twatuvudda atandise okwogera olusoga bwaseka yeka bwanyika bwati nga bukyanga tulya mayanzi leero luno ogudde kuono kati bakati njagala kukola system yange nga ngenda okukwana osooka kundaga report card level of education ngoyo tomera ba report card oleme kuba wa P4 nga manager ngoye okwana omuwala olina transcript omwala na report card kuliko comment afuba bati mwanjikana mu Luganda improve on this subject goina degree yo embozi tabikwatagana anye kyetwa tukwana banenjaga twawule kino ekintu omuntu asomera ku UCU
saagala kusubira kale saagala osembere nnyo Kampala kumenakawa ku mobs oba okwana omuntu asomere Makerere akkirizibwa okukwana ku university yonna asomere ekyambogo njagala ogendeko mu technical genda ku Buganda Royal genda ku IMC twawule ebintu bino Makerere yakkirizibwa okwana wonna asomedde Makerere the great Makerere yes okkirizibwa okwana wonna woba oyagadde ya university gye tuyina asomera ku mobs osobola okwana ku UC bamusolo balabirira abaana abo ab'obuwala kakati gwe omuntu asomera ejjinja oŋŋamba otya mulina girlfriend e Kampala era genda kwa yaayaayaayi gwenna genda kwa yaayaaayi bano ejjinja bano musomera Kampala gundi mwekolemu ka association kuba bannaye n'abawala b'ejjinja nno batandise okwemiima batandise oba biwala by'e Kampala bye biyiika ejjinja anti byebive eno edda twagendanga ejjinja ng'olowooza abasoga beeyo tebali shaapu nnyo tukwane tukole ki wiiki ewedde tewandabyeko naakamalayo treatment mwana yansiiga ekimbi ate infection y'ejjinja eruma bulala bannange teringa kale bofundako eyo e Kampala ebeemanyi ku luzungu naye infection yannumye mu lusoga nasooka mmira mpeke ne zigaana wageze ku kiiso wano jukira eddagala lya infection eyo lisasi oba oyagala sasema ofuna nausea oba tekyatekeera bulungi omwana yansiza infection ng'emanyi olusoga ate nga nakaga ati gwe tokozesa bupiira waliwo omuwala nga bayambala akapiira oba tolidde nga teguggwa nawundi esookawo Roni ye yagamba nti ne bw'aba abadde ki ekyoyoyo kyekimutuusaawo obutambala akakironnyera abuteekako olwedde bafunaafuna balwadde baki nkutaba Roni balaba aba nabo kalu yafuna omwala ng'alina enkovu z'omunda enkovu z'omunda zitya tutwala omwala tuli mu mmotoka omwala ngamba amaviivi gannuma konze tiki munina enkovu munda zaagaana okuwola nga Roni gwali naye nga gwalina kati oyinza obutambala oyinza obutambala muganda wange yambala badde suulyango ku nkovu z'amunda era namulagirira katyubu nemugafuna katyubu oyiseewo munda zaagaana okukala ku maviivi omwana nanga alinga nkoko nkongole era nagamba Lonyi olina omutima waliyo omuwala kulaba engera nalyoka gamba nabadde happy nnyo eggulo wabadde happy wabadde yayomba yaŋŋamba obedda buli wakwata akwata ku ggumba omwana atalina akuwadde ennyama ojja kulya jjajjaawo namugamba ate yesiba nnyo mbuno obukazi obulabiko obubi obwo obukazi obwo anti mbu bwe bwangu okupaaza obukyakwesa fesitawulo nga bunaaba fesitawulo buno fesitawulo akazi babukozesa kasita omukazi aliza emyaka 35 kwana aba takyazza feesi aba alwanako nnwani kati agiyisaako mpola kafesitawulo n'otuzza otubuguma awanirire waliwo ennaku bigiraavu bye bambala extra gloves zayisaako bwati kati omwana emyaka 2 aba akola abalwanisa myaka omuntu yagendanga mu bivulu byaba Eagles aba akyali muto nga ne bayinya abayimbi aliyo omuntu ali myaka 5 njukiza Zubeda olwakuba nazaalibwa mukazi mwawe akayimba n'akayimba okuva gye katangira paka gye kagwera kati Zubeda atobye n'ensi emyaka gyegyo Zube tasobola kwogera musajja asooka mukwana yamujja mu nnaku tamujjukira Zubeda atobye ensi emukuye ebintu biteredde kati Tovula yajja mu show y'amayinja era yaŋŋambirawo erina nti nze ezize kolima bakayimba emirundi egi ebiri yakaaba n'okukaba nze yamusangula amaziga nga tobijjukira Shamim isoke mukama yakujjayo twebaze Allah wavaayo kimala Zubeda yakaaba olumusirira China muwogo enyama tugiya ku lunaku lukulu naye yenna ku mayinja gye yalimu yali y'amaanyi nakyeraba omuntu yenna anyumya nti akakoko nga tukalya Sande naate ekyenjagala ku mayinja byayogera bimufaanana bigendera ku nnyimba ze nze so agamba abantu mutwalyanga bubi mayinja afaanana okulya obubi era afaanana gomba omuntu afaana gyava omwava afaana kyalidde
Era mayinja face ya mayinja ogiraba yeggomba. Ojja waba atambula. Omuntu ayimirira ku kkubo n'agaba ampe gonja. Kati ffe gonja tumuyize bukulu. Ennaku y'entinde yawo kana ku nnaku yeggomba. Shalom. Muleke. Simufiirako. Naye njogera. Njagala gabunya obwala. Nga ensidda kunyamukwana mwala munaku. Notunulira omuwala talyanga kupiza bukyanga aba nga face eragira ddala. Talyanga kupiza. Nga buli kimu alaba kipya. Nokebera profile nga akatamanya kigambo bbaga bwe kifaanana. Nga akyakubisa zino essimu ezitalina focus. Thank you. Nga ne ringtone mulimu kayimba ka lutalo. Ngenda kwagala nkono y'ebyetu kabisika ndagala. Nga mwatambulidde. Ze nnyimba essimu olukuba. Zezo ringtone z'abakazi abo. Aba abawala abanaku abo nanga abala abanaku bamanyira. Notumira omwala omunaku akumanyira ng'ali mu kujoga nga kyalina ekyama nga kyana ne contact list y'omuntu atunda ffene mu ssimu ye. Nga yamuteekako Isaac ffene. Alina n'omuntu mu ssimu ye akyatunda muwogo ku kkubo. Maama Isaac muwogo. N'akujoga. N'omutunuulira ng'akumanyiira. Anze nange nagamba sikyayogera n'abawala banaku. Bannange bavubuka Omuwala mbakubiriza. gw'osanga ng'alina ssente ze olina kumaakinga standard ye. Thank you tamenya. Tobonaabona bw'akugamba nnyo. enviiri y'emitwalo 3 omanya abadde azeeteeka. Ojjukira point twandikanga mu geography. Why industries are not working out? They need large sums of capital to be invested in. Kati mwalo omunaku. Onyosoko mutereeza obugere. Obugere bwa bwakyama. Kuba yakulanga olujja lugazi. Amagulu gonna gakkono. Onyosoko okubiriza ebigere mukube panel beating. Adde Engulu. Kyokoba akamalo kyekamu ssente netandika okwendeguza. So sengo banne ne hati buleke y'omwala alina ku ssente luma nnyo. Waliwo omuwala gw'otunuulira nga gwe weesiima baga. Yes, yaliko mukazi w'oyo. Nga you're proud of it. Yes. Okitegeera. Naaliwo omuwala wakati. Bye bino ebyalwasa byalimu. Ebyo. Ye musanyufu buli kiseera baga nti oyo yaliko mukazi wa lwasa. Kati Kuba omuwala alabika bulungi. Kinyirira. Naye omuntu gwe bagamba mbu yali mukazi onyo ogane mukireke tuve ku interview. Nga teguggwa. Nga tekivaayo bulungi. Kyembadde gamba walinze kati wemba nkwana omuwala nasooka kuva ku report card. Sigenda mmenyebwa mutima muntu wa pitu. Omuntu asoma agulika ffe twasoma agulika licha bo baamusoma. Nze agenda mmenya omutima. Sigenda mmenyebwa mutima muntu alina report card. Nga byasinga ngokola mu ssomero. Yasinga nga kola co-curricular activities ne basaako good. Njagala ondaga ku transcript. CGPA lyetya. Netwa tuyomba. Enyumba eyawukana nga muyomba nga mwenna musomyeko. Baby, I'm sorry. Okay, it's fine, but don't never do it again. Kwani wa report card omunyize. Bakutenda busajja. Tomanje nava. Ondabye bukulu nga nvi. Tontegeera nnoonyerezaako. Ojja kumanya. Njagala nkubuulire nze namutebi sijogwa. Ekyo kibuuze ffenna ab'embogo. Kati gwe yasaamirira zunza obwo obulwadde ojja sesimo ojja gayoola. Pitu. Ye mwala eyakoma. Nakola ka course awo P7 nga tane nkola ka course. N'ennyimba z'abayimba nga muyombi oziwulira. Buno obulwadde buluma. Bujja baluma. Mwamugira mwendeguza. Ne waba akuba essimu ng'akubirako banne. Anywera n'abaamunyumiza mugamba ojjukira akayimba k'abasudde. Buno obulwadde obutta. Ne munnammwe jjajja. Bugenda muluma. Bugenda muluma mwogwo omutwe gw'empuuta. Naye sigenda kujjanjaba Jimmy. Owaayi ono mulagirire wano. Sigenda kujjanjaba Jimmy. Yamanye ekigenda mu maaso. Naye omwana ng'asomyeko. Even nga lwo misunderstanding. There's the way you talk ne mukikanyako I'm sorry this and happened. Naye n'abawala abasomyeko sebo bawunga. Nati ne wabaayo mbeera mba mu luzungu. Oligino we najja. Muganda wange oluzungu luya wali omuntu akuva mu luzungu tekikuluma nnyo. You are a fool. Don't be stupid. Don't be stupid. But fume mu Luganda. Siri walira muri. Nolaba embode eno. Fene kafe kyebbuga lya labisi. Hani gwosinyikirako amannyo ye. Ontegeera.
Nenga kyomwala mubangufumu oli musukako ng'akaaba kaya kati nga gwe omusembeze omubudaabuda ngamba sorry babe, sorry can you talk about this nga kiwedde bwe kiri kyekiri ne relationship esinga relationship yo nange enaawangaala omuntu namuyita linnya lya kika ne emoji butuuka ne buva ku ssimu ne basaako taata Nicholas 1 taata Nicholas 2 MTN Airtel amanya bagejukinga bulijjo relationship yonna okuwangaala mulina kukozesa linnya lya kika mbukaweesi banasaako taata Jaden Airtel taata Jaden MTN nano mu courtship happy for life hani byonna byonna ebyo kasita mulemezaamu ennyo Shalom oyina emboozi amangwa g'omwana amaze owuga mwana wa muganga taagala mmalayo nnyo mwabaavu mwabagala mmalayo ng'ozze okuwuga osime mu lunaku lulamba osinaapinga owerezeko ne x yagenda Dubai okukola obwakadaama omulagembe obulamu butambula nga bwabubala naye kati ebyo abisiibamu amaze okuwuga akimaze omwana nje please call me please call me kino kyebayita kati abaana bava ebweru bino bye twagala osiiba obi bagamba naye oli akkubira essimu n'akunyumiza n'olinda sendiweevu nga tejja ono omwana aleese ssente waliwo omusama gwe twatomeraawo neero nitwamugwamu naye oyo omwana oba kiki omusama waffe nze kasita yansaba ennamba yange ateekeko n'atateekako ne ngamba kati tayimu yoyo ngenda beewala omusama waffe banne banywa boto yawomerwa bbiya omusama waffe agala bbiya Mabira Aristo oli musajja wa maanyi very powerful kuba be watulekera eno watusindikira amukima amuzeeyo kima omusajja wo omuzeeyo amukima amuze omusajja olaba ecupa ya bbereya n'aweta Mabira yatugamba nga zirikuke baleete endala Mabira wa maanyi baleete endala Mabira no mbadde n'omuntu wo leero ayina omuntu weeyo mukwano gwe mbadde naye ani gwe abadde naye nze personal assistant nze financial controller kati mba mwagala okumpita ku basisitegira naye waliwo ekintu ssebo bamuva Bulaaya edda baatuzaala wanga wano naye kati bakomawo wano ate batyaffe edda baatunyumisanga in America in London edda byalinga by'amaanyi bagamba mbu avudde bweru ng'olabira ddala kyamba kiringa omuntu afunye diguli naye kati tebalina kye balina kitatuuse wano kati omusama tojja ne Hennessy nga twazibikkula omusama agenda okujja ng'alina iPhone X n'omugala senga wasigala wano kiki kyokolayo nga tuli ku 15 ze tukutte 15 alina iPhone X awoza simu yange bagikwadde ku airport omanyi balimba No, I forgot your perfume, but we are clearing it. I forgot your perfume. Alona abaweereza obwa promotion n'omuganda kati nze abasama bw'oba olabanga life eganye komawo mu Uganda komawo tuli esente kuba kati abasama ate batya omusajja wano nze abasinga bendaba omugamba ebbere ye yejje ya mitwalo 800 alaga akasukuni nga tasobola kuzinywa alaba aba ayita tasobola kunywa kugunja mitwalo 800 n'ataffe ebbere yatuzinywa wano buli kanako ffe Monday afuuka pub ffe tuba ne Sunday nga 4 mu week kati leero Monday tuyinza obbanga leero kaffe tugenda mu ekituo pulogulaamu ebaawo ku Lwokubiri tuba mu Tekela Tuesday Wednesday tubako mu live band ku Octopus ku Lwokune ddala mu live band naye Wednesday njagala genda ku Octopus waba amaanyi waliwo backbone band y'amaanyi Octopus naye gundi wamulabye Daginaisi ojjukira we nagamba abantu wano nti oyo omwana akunyumiza emboozi paka ku makya naye bw'ate bw'anywa atabukamu mwakikakasizza abe ng'anyumya bunyumya nga bakoonako yanyumiza emboozi nakeera mu ddwaliro olaba kankuulire shiba omulaba she's one of the greatest I'm telling you nava wano wonna wannuma nakeera mu sekaani
yakukola ka muzeeyi mirundi muzeeyi mirundi ku salade yanimba ebigamba awo naye no side nayo nga buli lwe muwakanya ngamba omanyi mmwe muwakana ne mugamba muzeeyi wano ng'oyo kyezaawo yagamba alina omusajja gwamanye atambula baati embuzi ne zivaayo nga zimugola ayogera olulimi lw'embuzi musajja yanga akasuku muwakana kyotamanyi gyebali wakimanyi waliwo nakati kebakuwa ngaolukakona ku muntu bwokyagoberera batugamba akati ako tebagamba gyekali tubaakana abasinga otunda habo batunda lake oilo n'akazigo k'omukisa nekabayita mane attractor mpozi byolimu ebyo n'omugamba gwe atunda mane attractor lwaki olanga lwaki wakozesa nezijja bujja bagani bategeerera abantu abaagala otufera ate mu ngeri naye tulina Shalom Health Services eddwaliro ly'abasajja twaleese ka spray ako ayagala okulwa mu muzannyo sajja bamala mangu ofuuyira ku mutwe kuno booti oba musana abasajja bamala mangu oba musana gwe gubayiseemu musana ndowooza nofundako awo bannange ennaku ezo bannange kasuku teri muntu mu nsi muno mukazi akutamya sexi nga mukazi ng'ali luuzi atya nga yagaziwa ate omala nti oba tokoona ku bisenge olina okukoona ku bisenge ofune ka friction fernando sikyemenya wendaba nga kiganye nga nfeekingawo ga nibagamba nze mmaze nga mmala empewo naye bumufunza obuyina webuli abakazi babugulira ddala yakati mufunza kusinga atambula myaka 25 ate anti bakola mu town ebasinga okusamba ali mu UEFA ali mu Champions League ali mu Premier League ali mu Carabao Cup atenge bisawe byawukana kati bwotakozesa katechena obogenda kukigwamu bannange ebintu biri mu ggwanga Uganda abalina ssente banyumirwa abatalina bakolima gavumenti betulugunya ffe tuli mu kunyumirwa abali obubi gavumenti betulugunya tuli mu kunyumirwa tuli mu wiki ya Davido tugenda mu Davido aya ne bank yenyumiriddemu ekutaddemu platinum tebo kati gwe shira yatusuubiza emmeeza yagatuwa emmeeza namba hashira very powerful sweet shira gashumba very powerful yatusuubiza yankoviddeko yali ajampise mu chop life naye abaana bali asente Kampala saa 10 ngana bayingira buyingizi ezekiro 10 ngana bayingira buyingizi bbaala naye life kati sikyagisobola yakati esaawa ku misaawa mwenda esaawa gavumenti betugunya bazuukira okusaba naye nezo saawa meeting ziba zitandise otuula nze nina abantu edda mu gavumenti benalinga meetinga ng'oli agamba jyawo mu ofiisi yange saa 9:10 ez'ekiro n'omusangayo ng'olwedda atalina abantu nga bana beya meetings nga meeting zitambula kyegambye mbwe esaawa y'omwenda badita gavumenti betulugunya bwe bagiyita ndowooza olaba waliwo olujja otanywedde yasamira muli senga tebakuwa Subaru senga oli n'emmotoka soko nyiga janyirokinge anya nesumulizo wano nerabidde nalwo ojja otanywedde jja kuddamu ekaabe juni emmotoka yo imaanyi ga kiwato bamuwampe yagisasula Success Motors era yagimalayo nanti sente bamuwampe Junior sente bamuwampe Junior nakola mu town Junior mukozi wa town nganywe ntaseso oyo tukasena bako kola misuwa naye alinga Rashidi Lukwago kachayi takanywerawo nterako kano kagogora emisuwa aina ba musukali toteka musukali majani goka nekali abanyembaruka ambulanyembaruka mu moto agogora emisuwa atambula nembaruka naye omwana ono yalese ka spray abasajja ka spray we kali ku Shalom bajje bakafuna otegula bwotyo agamba kankuveeko nze nkyalina putulu waliwo yamutwala eyo UK nankubira naŋŋambo yakoona teyamala
Nemuganda, that is the intention. Olwewa mu muzannyo. Nanti ate waliwo ekisukka. Sex ne wabantu myataka sota mando batonyumiddwa. Naye kaba camping akansonga. Naye kaba katonotono naye ngoma. The essence of sex is you to have an organism. Yeah, to come. That's the essence of sex. Kakati wetugira sex ate. Netutamala. Oyabera sex. Taba sex. Okukubera kwegadanga. Kuba kwegadanga. Omusajja yangaye kakola. Kakola. Ati kati akantu ake nkola gye kakola. Yasako kanji. Ndoza yateekako kanji. Sako ka kigero. Okateekako wano ku mutwe ne kakusiiwamu. Kuba yaŋŋamba bannaye bw'okafuna kasiiwa. Kati bwe kamala okusiiwa ne kannyikira. After 1 hour ng'omaze okukateekako. N'olumba tokasiigako konna okwata katini booti. Oli asiiga nabo n'obwedda kamulage. N'osiiga wano. Yaŋŋamba omukazi yaŋŋamba leero obadde ki? Naye omukazi w'ewaka tewamiri yava yagula. Nokakigamba abasajja. Omukazi w'ewaka tewamiri yava yagula. Tebamuteekamu ebyo bintu. Abaakumanya abakimanyi tatajja mmeri wa ddakiika 2 era yeza utilizing abaakimanyiira. Nga yamanyiira eddakiika ze 2 n'awangaala emyaka 10 n'omusobi omufumbo. Abaakumanyi. Era lw'okyusiza amajja kubuuza wanywedde biki leero? Abaakumanyi omukazi wakati bamme. Jukira vayagula ekisooka baye sano manyi omuntu amize vayagula. Ezo zirimu sidafini bekola vayagula mweta vayagula ekyo. Birumya omutwe. Watasobola kussa bulungi ofuna ssenyiga. Mu ddakiika ng'omize vayagula. Watasobola kussa bulungi. Ate birumya omutwe. Osobola n'okukutuka n'ofa. Jukira omusayi gwenna gwanjigenze ku bwongo gukkaana kudda wano. Semanene gw'okola ki awage. Bwe bw'owulira mbu yafiiridde mu loogi. Mu animo. Kati kaba Katonda omugambo otya ng'afiiridde mu loogi. Ate bw'otuuka mu ggulu ssebo bakwaniriza na mizira. Ewa. Omanyi omuggo oguli mu ggulu? Omanyi omuggo oguli mu ggulu? So waliwo ebintu ebimu by'ofiiramu Katonda n'akwaniriza na mizira. Ng'ofiiridde mu loogi? Yes ssebo ng'ofiiridde mu animo. Kakati n'agamba oyo omwana ekyamutwaza kye yabaddeko. Kati bamatters bo babaaniriza batya? Na nnyimba za kwebaza Katonda. Ate kati abajulizi nno oyinza n'osanga embooko z'abalya. N'ababuuza nabatumako okukola ebyo mwakola. Nze nkubuulira gw'okyasanga ensi. Kuba ffenna Katonda yatutonda buli omu eriya ye. N'ateekawo engeri gye tumutuukako. Kati bw'oba olina kuyita mu jjajja Muwanga. Nga bw'olina okikubira. Jjajja Mukasa. Jjajja Bamweyana. Kibuuka Omumbaale. Gwe n'otandika okuyita mu simaya. Holy Ghost fire. Egondi. Ajja kubuuza eyo saakutumayo. Kajanje embooko n'ekulya. Omusumba asaba birooto. Omusumba omwandikira ekirooto n'omweza $10 mu meka? $10 mmeka? $17. N'owandika ekyo n'ekituukirira. We bali awo kati. Omusumba bonna bagezi. Ne mukoddomo naye ayagala ku ssente. Yagambye ayagala ku ssente. Bamuwe agenda zimbira bo church. Mukoddomo wange aleeta church nga bagipanze yonna. Eyakujja mpange? Anti bapima ebyuma biki? Egapa ya kyuma. Anti obalina kuzimba ennaku zino. Bapima kati nga wano. Olaba nti ettaka nina beeriti. Bali n'obawa plan. Kati bo ne bakola ekintu ekyo eri ewaabwe nga bwe kirina obbeera. Okitegedde? Ne bakipangulula. Equipment ne babuleeta wano. Ne bamupanga nga bwe baamukola. Naye pulaani yali ya buloka gye twalaba. Gwe gye walaba. Kati yakyuka. Ate ebyuma bw'omala obiteeka mu booti. Kati ebyo ebyuma mufo gy'oteekamu poolo osima mitayimbwa biki. Ebyo ebyuma kye ennaku zino babadde babiyimiriza n'obikozesa. Nga bagamba ku wano mu Uganda bategeera ebyuma ebyo batini bimanyi okwewetamu. Waliwo engeri material gye babikolamu n'aba roofing eyo ebitandise. Waliwo material gye babikolamu nga ebeera nga poolo. Ojja olabe waliwo ekizimbe kyali awo Erweza. Va ku awo olaba ekisiisira waliwo ebbaala eyo eri awo Erweza. Waliwo awo wali ebimotoka bya fire. Ng'okivuddeko awo ebimotoka bya fire ebyo weebiri. Ekyo ekizimbe baakizimba bwe batyo. Kyabeerawo awo okumala ebbanga nga baasibadde ebyuma. If I'm not mistaken kyekyo. No. Ono ekyasikulawundi about. Waliwo baleetanga buzimbe. Ne babuteekawo awo. Yes. Kati Abannayuganda bo tebakimanyi. Kati Pastor Bugingo tagenda kuddamu ebyo. Eyo church twagala mu myezi 2 nga mutandise ottuula.
kati Bishop Kibuuka gwenzirako gambako enfuufu eyitiridde mu church. Bishop Kibuuka ne Mamule. Ewa Mamule. Nawe ogenda ku Mamule. Musajja wange ffe twatandika Mamule. Mamule prayer center Namugongo. Mamule ffe twagitandika wano ku basiste Namugongo ne bamulemesaawo ne bamugobawo ne tugenda ne tugula wansi awo. Ne lwe bagula naliwo. N'akayita yeewaana ate nga n'ali ku yeeka 10. Ayina ne waggulu we yaguza kuba ati wano we yali agize kyalinga kitoogo ndowooza ng'amazzi kati gabasumbuwa. Kati alina we yagula wali ku bbali we balina ozimba era nabo basonda ssente za church. Naye Bishop Kibuuka abasabirayo bagambye enfuufu esusse munda kuba oluguudo baalo bakolera luno oluva waggulu beeruti mpozi luno oluyingira lwe sitamanyi. Ninga bali bakolera ekyo kyamaanyi ne bankuba ekikono awo. Bishop Kibuuka yali ampadde eddiiru y'amazzi kuba yambuuza Kasuku onwanidde olutalo nkuwa eki nemugamba nti nze mpa amazzi nfune wano ab'amazzi gange tugateeka awo nga tugatunda. Naye nategeera tewali watali nkokola bankuba eno yonna ribukeegi nagenda owulira ribukeegi ensiiwa kumbe bankuba bakulemesa ddirwe kuyita mu ngalo. Bishop Kibuuka nkukkiriza abo abantu bo basigaze ebintu kanno bankokola kati waliwo n'abaloga ate muntu aloga ku nsi kuno nga muntu mwavu bano bantunda butunda nsiika chips nkola mu katale n'omubuuze ologera ki obusente bwokola butini bukulogesa omuntu obwo obusente ate ne babuteeka mu kuloga nagira alayira n'okulayira nja mutambulira paka waliva mu katale kano talifuna mirembe. Naye Bishop Kibuuka anoonyaako gwalina omunoonya oli bishopu anoonyeeko ati gwalina omunoonya ebyo gobimanyi. Bishop Kibuuka wamma anoonyaako ankubira ngambe jangu kyentegeeza tugende nze ne Ssaabasumba asobola okunnoonyaako Good Friday batugire Good Friday. Bishop wa Kampala mwami Semogerere musajja wange nno kuva dda abantu bote bakimanyi era njagala batiza abaana yaba ababatiza Bishop abantu bajja okutegeera nti ndi wama very powerful. Ena mukyaze wange ajje abatiza abaana Bishop analabisa kuku ng'akyazizza Ssaabasumba naye nolowooza kiri awo nti kitiisa bye balina obbeeramu balina otuuka mu bantu ne Yesu yatuukanga mu bantu. Bano abasumba b'e Kampala abalina ba bodyguard balina otuuka mu bantu. Abasumba b'e Kampala balina ba bodyguard nkyanoonya bwe mutaayiza naye ng'ate omusumba alina bodyguard yaguza sitiika ye n'ogisa ku mmotoka lwa bukuumi. Oba Bishop alinamu ku ssente ennaku zino obwavu bunnuma. Alina luli yali nnyenge alina ssente twagenda ku fundraising n'atuwa million 10. Gasaba ndi munnaddiini wali enyenga ku seminare anyumiza gwako yagaba ekikumi na Bishop from day one nga tukola fundraising. I was part of it, part of the team. Bishop munoonye kampeeyo n'atuwe ku ssente tulyeko ennaku zino obwavu bunnuma ate musajja wange naye bw'ofuna eza Bishop bw'ofuna n'ez'abasawo Abaganda. Abasawo ky'Abaganda naawe lekera awo ebyo ebintu ofuna abasawo Abaganda bakuwa ssente balanga ate Bishop alanga anti ffe gye tukola buli omu anoonya awamwanguyira abagende wa Haji Jafari Musa bagende Haji Jafari Musa akusomera edduwa alina n'ebyoto bye n'okumamu bw'oba oyagalaga kyekijja okukwanguyira ng'ogendayo. Waliwo gye nalaga waliwo gye bansindika okwetambulirako naye nga talina wadde empewo ekuma sigiri abasawo babi nga talina wadde empewo ekuma sigiri. Naye Jafari Musa ye akola abantu abakoledde abantu balina obujulizi. Nze nna naddala abantu abali eyebweru oli akkubira nagawe musajja we yankolera kuba nze bambuuza akola ne mbagamba simanyi kuba nze nnanga naye ninayo abemmanyi abaŋŋambye nti abakoledde Haji Jafari. Nze omusawo yanziba nagenda ku musawo nga talina wadde empewo ekuma sigiri ngenda omulayo yogezaawo nagenda ngenze musabo kanali manyi bya 15 nga sirina ssente nga nina ssimu naŋŋamba njije mu layini essimu ngirekaawo naye nga naye mulimu ayikira budi mbugijjeemu neŋŋamba bajjajja ki abaafa nga balina iPhone. Omusawo yaŋŋamba mulekera iPhone yange bwe mba sirina ssente n'ogirekayo bwe naagifuna nkomewo n'ogirekayo
Nyasoka nenkubira kyali wange yasoka kuŋŋamba mb'ovudde wakonze nvudde ntinda abakulu ne bayoya nga bagaa chips n'amagi nenkubira yanjage ne mugamba kitufu bajjajja balya chips n'amagi naŋŋamba muwe nga ne chips n'amagi bajjajja baagadde yandagira n'abitunda aŋŋamba yambuka awo stage ya boda basikawo chips n'amagi byoba oleeta ebyo nembireeta nentuka muganye nga sinasanga leeta essimu yamwayikira budi nenkubira yanjage muga nejjajja ono nga muzibu nanga addayo mugambe sinanye kakakakai tukolewa ku by'omwenge ngenda okula jjajja ngamba bakubajjajja baagala bajjajja ennyo nti baagala bateeramu babaye Jameson ali awo buloba awo omusawo yansaba Jameson omusawo omuganda ninga jjajja kyagala Jameson ng'ali chewuti muno boso ofuna ne ice muleetereko naye bannange jjajja naawereka onsabya iPhone njigani omusawo yasoka kunsaba chips na magi nangamba zigula ku stage ya boda nenzireeta nangamba kati bajjajja abakulu baagala Jameson nangamba mpewo cheese nywa Jameson nga kuliko ne ice omusawo webuloba baye musawo gwe wampisa bubi ngendo vanga talina wadde mpewo ezikiza sigi wadde kuma sigiri kati wakola otya Jameson wamumuwa kati bali banefunidde kati ng'omu bamanyi bakangakanga bajjeeko ettaala tadooba batadde ezikiza kumbe munnaali munda eri akuba ngoma bubububu baagala okunziba kati omwajja ayagala okunkwatako banzibe muŋŋambe ejjembe erinkutteko ne mukwata bwenti ne muga obadde wano nga nkulaba gwavudde wano jjajja mpawo ne zimuvaako tokole fujjo tokole fujjo tokole fujjo eno mbuga naddamu nemugaa wanyanya mujjajja mufere yagamba aliko empewo ate aba kyaliko jjajja ku mutwe namukubira essimu n'agikwata buuza ababoda gebuuza ababoda bammanyi ate amala n'agizaawo empewo ne ziddako Jameson yanyogoga Jameson yanyogoga gamba nange omusawo ninga musawo ki mpewo ki ezinaayikira wudi omusawo yagamba nje mwayikira wudi mu ssimu yange njimulekerwe nafuna sente njikime omanyi mubeere bulungi